mujukira baganda bange mwena ngabwe bawayiriza dokita chinjize njita kwayiriza tiyali yatemula mchalawe chanaku tiyafuna mukisa kugira namwe mwena mwena neyo gira konafe abaina marobozi nenga si yasoka yika bangi nyo zewe na survivinga mwarua Dr. Chiza Besigye, baino musiba, era bali ba planize na abantu, abali no koche nyumba ye, bagameti Besigye, yakoze olukwe, olwase kyagulanyi. Muze mulabe temulinje ligenze maso. Tata waffe omugenzi Andrew Lutakome Kaira, yatemulwanga, temulwa ba basajja ba Museveni. Mamo yogende ku kubasala wano nga bamusayisa ejambya ya fene. Fe abamu abasome ebitabo, era namwe njagala oba encouraging okusoma ebitabo abantu abazze bakola ebikolobero ebyo bino ebigambo bye njogera bangi mu kyobyogera temufayo nze kambyogere ababazze batemula abantu baffe okubira ddamu gy'ensanvu yali Museveni ne banne era mujjukira bwe baali baziika Adonia Tiberondwa e Bushenyi otafire yavayo na kiliza ndiye na tukiali bayekera umanyi kati yao nga bali confident bamanyi tewali ayinza banenya yagamba nti bayambalanga uniform zobote ne bagenda ne batemula abantu naddala wano mu Buganda sobole okunyiga tubajoininge bajjanga ne basala abantu baffe era ne tunyiga ne tubajoininga ne tubanyisa obote babiddeyo oluvannyuma olwaleero Enaku tuntono ezibuddeyo Museveni yawandika ebbaluwa ng'agaana abaali baagala okuzimba Institute baginaminga erinnya lya Idi Amin. Naye mwe abasoma ebitabo njagala mugende musome ekitabo kya Museveni kye bayita Sowing the Mustard Seed. Bwe munaamala okukisoma mujja kusoma Museveni yennyini ng'awandika mukono gwe ng'ayogerako nnamba UU2 ey'emmotoka eyo Volkswagen emmotoka eyo eyasangibwa mu kkoota z'embaali. Aba bayekera be bayitanga batera lisebiseera ebyo gye baali beekwesemu abangi baabatta be baakwata baabateeka ku firing squad ng'amateeka g'ebiseera ebyo gaali googera ne Museveni anyumya olutabaalo olwo ng'amaze okufuna obuyinza nti bo be baali mu mmotoka eyo emmotoka eyo Uganda Police mu mwaka gwa 1973 Uganda Police yagirikoodi nga ti emmotoka eyawamba Benedicto Kiwanuka Prime Minister wa Uganda eyasooka emmotoka eyo Era mbasaba mu abanoonyereza namwe abatayagala kusoma bitabo mugende ku YouTube mugoberere omusajja gwe bayita Hussein Lumumba Amin n'abalala amazima ago gagenenga gavaayo ne bwe tibali babaseffe twagala tukula obwongo bw'abantu abalala amazima gagenenga gavaayo bwe mujjayo amazima ago yengeri yokayoka gye tugenda okutaasa eggwanga lyaffe kuba Mukama ayagala nnyo amazima lwaki bino ebigambo mbibagamba bannange bino ebigambo mbibagamba musobole okumanya amazima nze njogera wanonyiza okera encyanga nange bantuze Kwanza omu ku bantu abaagaana okuwanganguka. Dr. Kingi yawanganguka kubasinga abadde ali wano oboolyawo singa yafadde. Naye olunaku lwa leero twogera bino ebintu kuba tubyogera tulina obyogera. Tumanyi biri dangerous. Muze mulaba baganda baffe namwe bakitaffe mu Katonda. Muze mulaba nti buli muntu ayogera amazima afa mu ngeri etategerekeka. Fa wakatuli ki twafirwa kitaffe. Dr. Cyprian Kistolwanga paka katukyebu zempaji ya famu. Ne baganda baba kadi bapa balalaba mu Sheikh Muzata ba Anas Kalisa na balalabo nabona. Tuwogerako ko wakati tuwerekera omukulembeze omulala. Dr. Kiyingi yavayo mu lwatu n'agamba agenda kulwanyisa enfuga embi. Olw'ebyo ebyali bimutuuseko n'ebyali bigenda maaso okutuusa okutuuka ku balala. Kyanaku teyasobola bituukako. Kwa kulunga njogera namwe na dalamu abantu abawano mu Buganda mukozese kwa nyo okulwanyisa abantu abageza ko balwanirira era bangi kubo be bakozesebwa n'okunyagulula ono Dr. Kiyingi nga bamulimba katuje kujeko sente ez'okugula emmundu tulwanyise nakyemalira be twasalawo okufeesinga nakyemalira mu mateeka tyobaola bandi wano Uganda bwe babansibi bansibira wano naye bansibira waka kuba tebalina nsonga yonayo neyinza kusiba kuba siina musango byenjogerako bituufu tebimenya mateeka so maama engeri gy'ompadde omukisa ogonsonyi wanjogedde nnyo naye kamuve waggulu ng'ambasaba mugende mu maaso nga muwagala eggwanga lyonna mubeere b'amazima mwogere ebituufu mugoberere ekituufu bino tubyogera kuba dokita yandyagadde nnyo tubyogere katakyasobola byogera kano kemaze ninagenda
enema sono kulani kwanga lyange na mwena abali wano batirimbiri na lyanjawulu batirimma dini banjawulu mwagalenzi ya mwetemwina yonsi ndala ate kitufu kibere kitufu kuba abatufuga batemu abatufuga babbi tulina okulwana tulabenga tubajjako tuyagalira mu zina.